Obuwangaazi atusinkanyiza wano tuli wano ku King Fahad erya somero lye tugenda okuba nga tuwangaalira ennaku esukka mu lumu naye nga twala omukisa guno okwebaza abateesiteesi abategekera pulogulaamu eno makula era tusaba Allah tabaraka wa taala bakubire ekirowoozo kino ekyokubiri nitwala omukisa guno okwebaza abayizi baffe be tusoma nabo abamu nga tebatulabangako ku kasimuke ku fulashi ku sidi eyo yonna gy'owangaalira naye nga tusoma ffenna kubanga kati nze muyizi namba 1 gwe muyizi namba 2 naye tuli bayizi bwe tukwatagana nze naawe okusoma nga kutambula singa ojjako omu tooba kusoma bw'ojjawo omuyizi namba 1 tooba kusoma bw'ojjawo omuyizi namba 2 tooba kukola ki kusoma tulina kuba ffembi tubebaza nnyo abayizi baffe bonna be tusoma nabo bayizi bannaffe era nga ntwala omukisa guno okutegeeza abayizi baffe bonna okwetoolola eggwanga nti emitimbagano gy'abazungu kuliko abasomesa bangi naye weegendereze si buli aliko nti musomesa kuliko bannadrama ne babbolooga tubyawulira wa gwe kennyini Allah yakuwa omutima Allah yatuwa omutima tosobola kugulimba owulira kyono byataddemu bino ono antwala mu komedi era owulira omuntu ng'asimbula ebigambo asimbula aya za Quran n'azinnyonnyola ahadithi z'omubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam n'azikunnyonnyola wadde ng'omutimbagano weeguli kuliko abogezi bangi weegendereze olaba buli wonyiga download ey'omusomo akantu akwasuka kwetoloola neketoloola neketoloola kabeera kali mu kunuuna sente zo era olugambo data wange aweddeko naye ng'aweddeko omukozeemu biiki odawunloadinze biiki ula yawula abasomesa ba irimu ku balina ettutumu ettutumu kirala n'erimu kirala tubitabiika era ffe waliwo abaatusiba ekiwaanyi nti buli alina ettutumu aba n'erimu ekyo si kituufu byanjawulo biri ebi ettutumu kiki kirala n'erimu nakyo kiki kirala tusobola okuganyulwa mu sheekhe waffe ali awo atalina ttutumu naye nga alina irimu atumala neffe tufa nnyo ettutumu ate nga teririna makulu kale nsandise n'ensonga eyo kubanga kati Darus eno ejjudde baana bato wano wonna bw'otunulawo bw'oti balinzi myaka 19 22 around awo webetoololera gy'emyaka emituufu okutula ennyo mu dalasa ku lwaki anti gy'emyaka emituufu sheitaani gy'esinga okwagala okubuza gy'emyaka gy'olimu oyagala nnyo okuvumbula ensonga z'abakyala zino zivaawa ziragawa essente zino ngenda zifuna ntya emikisa gy'okugwa mu nsobi giri waggulu era egyo emyaka bagitomeza nnyo jangu tugende egindi jangu tugende mu kino jangu tugende mu kiri kati osobola kukuumira biidhinihi tabaraka wa taala okukuuma obulamu bwo kuwangaalira ku elimu kakati bakama bange mbeebaza nnyo okutulondera egimu ku misomo egy'omutawaana mu duniya muno omwana kubanga omwana takuzika abazadde ku baana omwana takuzika kubanga omwana alina nafusi namba yiye bwesobola okubanga olina by'oyagala nga ebimunyumira birala oyinza omufaako nga byonna by'omufaako si bye biri mu bwongo bwe nze nzijukira nga tuli mu masomero tulina bye twasomanga nabo nga bamalangayo ne school fees ku lunaku olusooka naye nga ffe tujja ne batugoba
eresonere limuta joyagenda japono bano tumutadde mumutwali malala ninga walabanga bambi msajja mukuru ayagala omwana asome Qur'an asome hadithi ayige ngo omwana obunga ate bubalabihi bilala ganti ono tumugobye wano twala ajja kontutono nira babalala kati ekintu kibaita omwana okumujjamu n'ayimirirawo nti wuyo wabula Nabi sallallahu alayhi wa sallam yatusibira obugambo buli busatu mu hadithi emu singa obugambo bwe tubutunuulira ne tuva ku obutunuulira ne tubutegeera then ne tubussa mu nkola kiyinza okukola enjawulo ku baana okulera abaana kuliko ebigambo bingi nnyo naye waliwo hadithi eno Nabi jatugamba sallallahu alayhi wa sallama muru abnaakum bisala idha balagho saba wadribuhum biha idha balagho ashara wafarriquhum fil madaje hadithi elimu enyingo satu hadithi elimu enyingo satu enyingo eze satu n'omwana mwayitiranga akula mu stage esooka buli atudde wana ino kimanya nti omwana wo bw'omala omuzaala ayita mu mitendere esatu omutendere ogusooka asooka n'abeera boosi wo nga gwe muddu omuntu alina akaana ak'emyezi ebiri yeebakira ku pulogulaamu yaako tuyinza kwebaka nga katunula kubanga oyo yabeera boosi ng'oli muki muddu aba ayagala kyakunywa aba ayagala tumubuulira kirala ajja kukaaba mpaka kati emyezi egisooka n'emyaka egisooka oyo omwana yabeera boosi wo nga gw'oli sileevu ye kyayagala kye kiba ng'olina omwana ow'omwaka ogumu ekitumbu ewaka tosobola kwebaka ng'atunula bw'osalawo osibewo oluggi lw'ekisenge ng'alukuba tosobola kwebaka bw'osalawo oluleke nga lugule ng'ayingira ng'ajja kutula ku lubuto ng'abuukabuuka tosobola kwebaka kubanga ye boosi naye kasita ayingira emyaka mukaaga kitundu musanvu kale ate nga kikyukamu nga gwefuuka boosi nga yafuuka muddu era by'omugamba by'akola era tamanyiiyo omuntu akola kintu kituufu ku nsi kuno nga taatawe ne maama we okuva ku myaka mukaaga musanvu munaana kale ate mu kaseera ko kikyuka n'ofuuka boosi oba oggola ogalamiza eyo stage number 2 era ng'amanyi by'omugamba bye bituufu era nebyokulaba bye bituufu era byakulaba akola yamanyi byalaba gwe okola amanyi bye bituufu ne tutambula najja agenda gwa mu stage number 3 stage number 3 yeeruwa kasita ayingira 14 na 15 bali banne beyenkana nabo ku ssomero byalaba bakola bye bituufu ng'oli muzeeyi n'omulembe gwa .com muzeeyi tabitegeera kati gwe ng'akusiimuula oweddeko خلاص براح ويagenze kakati atenga omukaseera akotandika kumwegayirira nakugana okuzanya n'abaana ba Haji Gundi bajja kukonona kati nga alabaga gwa mugamba nti bali bagenda kumwonona izi bali bye binyumira bye bakola eyo stage number 3 eterereezebwa ku stage number 2 waberera boosi wo waberera boosi we ng'awulira bibyo bw'otakozesa kakisa ako kayingira mu stage eri ey'okusatu banne bazanya nab'akapiira baagenda nabo ku ssomero be bamugamba bye bituufu gwe ebyo bikadde bya mirembe gya be pulezidenti ab'edda abo buli muzadde alina obisuubira mu mwana we ajja akyusa stages naye nabbi sallallahu alayhi wa sallama ye n'atuwa amagezi obutabonabona na mwana obeere coach omulungi obeere coach omutuufu kanatugamba nti muru abnaakum bisala ebiragiro by'essala ebiragiro bya hijabu kasita emyaka 7 gikoona omwana waffe omuwala tutandika omulagira hijabu n'essala omwana waffe omulenzi tutandika omulagira essala salatul jamaa salatul jumaa ku myaka 7 bw'aba tannaweza 7 tebamulagira swala
ebigambo bya nabbi sallallahu alayhi wa sallam byabanga clear atannaweza myaka 7 tebamulagira hijabu wabula bajimwagazisa atannaweza myaka 7 tebamulagira sala bayigiriza muyigirize atannaweza myaka 7 bamugana jangu tugende tusale n'omukwata ku mukono n'omuyimiriza wano atannaweza myaka 7 tebamugana tugende osale jangu tugende tusale hajati atannaweza myaka 7 tebamulagira hijabu wabula yambala hijabu tumwambaza hijabu yambala boti tugende mu town tugenda mu katali kulwacha atannaweza 7 tebamulagira batamwa mangu batamwa mangu esoka tebimukwata nako alabo bumaliza biseera swala ya akikati yakyola mmateka g'obusiraamu omutwe tebamutwala mulimbo omutwe tetumutwala mulimbo akole yoki ave ku bwenzi ave kunywa omwenge kyalaba abafubano yekwe mutima obunyabunya wabwerere muleke agenda awumira obulamu tagenda mulimbo ebyo tebimugasa byogenda okulaba yo bigasa gwe yayingira dda mazambi weddeko ofumiitiriza olunaku lw'ogenda okuyingira amakaago atannaweza 7 tumuyigiriza sala tumuyigiriza hijab tumuyigiriza buli kimu tetulagira ataawezezza 7 tabonerezebwa ba ibada tuddanga kumwanawo myaka 8-9 ng'omukubira sala nabbi era yatuwa format ey'okuba natugana tuwadhiribuhum biha idha balagho ashara ku myaka 10 okudda eri we wali okubonereza okkirizibwa okubonereza omwana w'omuwala olw'okuleka hijab okkirizibwa okubonereza omutabani wo olw'okuleka salatul juma atannaweza myaka 10 tabonerezebwa lwa ibada basobola omubonereza ebirala bamutumya amazzi ku luzzi nadda mu kapiira bamutumye bino nayasesowaani zo ebyo byammwe tewali buzibu naye ebya ibada mwana myaka 7-8 mbu omugalamize olw'essala osobola okukandula ku ddoboozi naye okubonereza nedda yatugambye ku myaka 10 sallallahu alaihi wasallama ekikezesa omwana waffe ono jangu muwala wange jangu atidde jangu ekikezesa muwala waffe ono okumwambaza hijabu kukuuma nsa olaba mwana muwala ono gwayambadde muzukulu wange mumulaba ono olaba otya emikono situla emikono ogirabye ekimukezesa okwambala hijabu bweti kukuuma nsonyi ze eza zebamuzaala nazo zireme kutoloka ku mikono gino aleme kutambula kumanyira kutambula mu bantu ng'emikono gino ayambadde obusalira muno mu nkwawa kubanga kuno kuliko ensonyi kuno bw'otandika omumutambuza mu katale baabo mu kibuga akuwerekeddeko mu ka wotel mugenda kulya kyamisana mu woteri z'ebbeeyi ng'ayambadde buno ensa zitoloka ensonyi zitoloka oligenda omugamba ayambale bino nga takyasula kukkiriza naye bulwokera omwambaza bw'oti agenda okuyingira emyaka egirimu effujjo ng'ensonyi ze kweziri enzaale ye kennyini aba atya okutambula ng'emikono giri ku ngulu naye ffe ensobi gye tukola tumuleka akyali muto akyali muto tewali buzibu akyali kakati namwe okugyako okuyirimula ono hijabu emukwatirako kyo bwe batuba tugera egambo tuyirimula ekigendererwa kukuuma nsonyi ziri enzaale oleme kutunka naye ng'amaze ofuuka omuwala ate nga tokyamusobola akukona ekibegabega eki ng'ogudde ddeli masefuliya akusonyiwa busonyi bajja kugamba nkubye maama wange ye ng'omukwatawo amaanyi g'alina gaakuno nga yasimbye bw'ati omugyawo olidde bakakusala siiza emirundi ng'ena ja kukoza olukindo lukutuse omwana anjabiza olukindo
ekigendererwa kukuuma nsaze ensonyize enzaali. Kukuuma nsonyi ekintu kyonna ekiri origino kyawukanako ku duplicate. Ffe tugenda ne tugayaala origino n'agenda ne tutandika okutunoonyereza duplicate. Njakukukuba, njakubyambala, njakukukuba, otoleta feke. Kaganti wayo, mukazi anneesibyeko kambi mwambalire ebintu bye. Era ffe abasajja abakulu oba otambula, osanga omukyala n'omanya nti hijabu ya oda. Teriva ku ntobo ya mutima gwe, ogiraba. Hijabu omukyala gy'ayambala ng'eva ku ntobo ya mutima, ogiraba. Ne hijabu gy'ayambala ng'eriko oda zeeka, oba bba, oba kitaawe, naye erabika. Agantu omusajja mukambwe ati namufumbirwa alina ssente sirina gafiirwa ssente kateekeko agantu ge gaayagala. Oyo naba tayambadde. Oyo aba tayambadde talina njawulo nabali. Kubanga omutima gwe guna okusooka okwambala then bode neddako. Niyo omutima buli atudde awo ng'ayambadde jiribab ng'omutima gwe gugitamwa tayambadde. Mutima gwino ateekeddwa okuba ng'ajambala nga musiimu okubeerera ku ntobo y'omutima. Omwana waffe omuwala toddangaawo n'owooza mbu akyali muto talina buzibu kamwambaze nga bw'asanze oba omuleetera ebizibu. Ffenna nga bwe tutudde wano tukimanyi nti ensi zaffe z'abantu boonooneffu. Ate wano mu Afrika abaana baffe ab'obuwala myaka 9-10 abanga mukyala yennyini. Abanga mukyala yennyini ng'ajjudde bw'omuleka okwambala nga bw'asanze aboononefu batandika omumuwaana ne bamutenda nga bwe yakula obulungi nga bw'alina figa nga bw'alina buli kimu. Kaakati gw'ogenda okujjukira omugamba tyayambale bulungi yeebuuza bwebuuza amanyi makisi ze bampa nga ndambula nkokombye makisi zonna zimalayo kati ogamba eno figa bagibika. Buli we mpita bankooneramu. Buli we mpita bankooneramu. Tuyina kutaayiza ku myaka gisooka. Bw'otaayiza ku myaka egisooka esala hijab oba ojja kuwummula ku myaka egijja mu maaso. Ani agenda okuweza emyaka 14-15 nga tomulagira hijabu kubanga wajumulagira n'okimala. Ani agenda okuweza emyaka 15-16 nga tomulagira sala training yagimala ng'olyoka owummula kooki omutuufu mu kaseera akatuufu aba awummula buwummuzi. Bw'otakookinga mu kaseera akatuufu mugenda kutunga. Ojja kukookingira mu kaseera akaafu naye nga gw'okookinga tokyamusobola. Nga gw'okookinga tokyamusobola amaze okubaako naye byalengera. Kyavudde atukubiriza sallallahu alaihi wasallama mu nnyingo ey'okubiri abantu abo tutandika okubabonerezaamu. Kati omwana okkizwa omubonerezo olwa hijabu ku myaka 10+. Emyaka 10+ tubonereza omwana omuwala obufuluma nga tayambadde hijabu. Era ewaka eryo etteeka balina okuba nga balimanyi. Ngeze nkusange mu katale wali ogenze kugula nnyaanya nga tulina hijabu n'ontegeera. Kino okubaawo ewaka. Bamaama ffe situbaawo tukeera kugenda kunoonya muwogo na fizi. Ogwo mulimu gwammwe. Ennyingo ey'okusatu gye yatuteera mu okukuza abaana baffe sallallahu alaihi wasallama n'atugamba nti wafarriquhum fil madaji'. Ensula tubaawule mu nsula, tubaawule mu nsula bannange naddala omulembe guno. Kasita omwana aweza emyaka 10 egy'obukulu omubiri gwe gutandika okuweesa ekirungo ky'omukwano. Mu myaka 10 oba muwala oba mulenzi aba yasomyeko oba tagenzeeko ku ssomero oba mugezi nnyo oba kiki hatta ne waba ali abunomo omubiri gutandika okuweesa ekirungo ekikola omukwano. Naye gwe baakiweeseza tamanyi gye kiva ne gye kiraga, tamanyi na bulabe bukirimu. Ayinza okwagala okugezesa bino bye mpulira biiki kandabe. Ennyingo ey'okusatu tukagwirawo nnyo. Ennyingo ey'okusatu gigwa nnyo bali gye tukyasinze okugwa
oluusi ng'ekituleetera okugigwa bukendeevu bwa nsawo bandi agadde obbaawula naye tupangisa luumu bbiri ekimu kisenge kyaffe tetujja bbali kya basule eddiiro kye kisenge kyabwe sanga tugaziyiza ebyensula ya rabbi famire zemmanyi nnyingi nga bandi agadde obbaawula naye ensawo nsawo nfunda ensawo nfunda bambi ne batunuuliranga nabo bambi tube nabyo bagenda kikolamu omwana wo buli waweza emyaka 10 mujje mu banne era togambanga nti afiswa ye ayina 10 niri buluno neisima buba kyali mukaaga etaano mujjeewo bakyali kirasi zaabwe aweze 10 gwe tujjawo aweze 10 gwe tujjawo aweze 10 mujje mu banne tasula nabo kubanga byewulira mubiri tamanyi bulabe bubirimu byewulira mubiri shaitani eyinza mukema nayagala atrayingeko alabe gye biva ne gye biraga naye trials zagendako gye zigenda okumalira njagala onsigire ekifaananyi katabaniko kayingidde emyaka 10 kasula ne buwala n'obuwala obw'emyaka 5-6 oleeta buzibu oba oleeta buzibu aveewo abaami mukimanyi nti osobola okuba nga weebaze nga wakooyina nnyo naye ngaotulowakooye oli mutulo tusufu n'ozuukuka ne weetunulire n'ogamba mbadde ki nga bintu byetanana kulowoozaako tumanyi nda gye bivudde ng'ebitundu bye eby'omubiri bistretchinze ne weebuuza mbadde eki bwobutonde bw'omwanaadamu era ky'ova olaba omuntu atandikira ku myaka 10 okudda waggulu wadde mulenzi n'omulenzi oba muwala na muwala tebasula wamu kubanga omubiri gwaffe gwekyanga kyanga ekiro kabe muwala hafisa ne mayimuna nga bali myaka 10 okudda waggulu tebasula wamu abantu bakkizibwa okusula awamu mu kubuliri bumu abafumbo ne kabebi okusula n'omuzadde kubanga yeetaaga keya kuyonka kukyusa ngoye naye ebyo simanyi twajja ku site kuyiga mmane ne sisita wange Fatuma asula ne Sara nedda twajja ne bulaza wange ku site kuyiga kiki mmane yibula ali ne Isima katanda kamu era byebimu kukuvirako emize giri egy'obufumu bw'ekikulu ekimu kubanga ebitundu byaffe biri yakitinga ekiro nga twebasa tojja kumanya ddi we binaali yakitinga naddi we bita n'ate bwe kituka ku mwami ne gujabagira bwe kituka ku mwami kisukka buli atudde wano nga mwami ekyakimanyi wakooye nnyo ova safaari tolina na maanyi ogenda okuzuukuka nga teweetegere oga tikikati oluki ekibaddewo nebye sinaana kulowooza nako bwe butonde bw'omwanaadamu yimukumize egy'ebifumbo bw'ekikulu ekimu gireetebwa ebintuntu ng'ebyo abantu abesekiseemu bakikula kimu ate basula babiri ate bakulu baveewo buli aweza emyaka 10 mujje mu banne wadde Ibula ne Isima tomuleka kusula na munne ono alina 10 Ibula Isima alina 5 tomusuza naye mujjewo Fatuma alina 10 Hafisu alina 6 tebasula bonna mujjewo sheitaani ogiwa emikisa ate sheitaani kyekimu ku bitonde Allah byakola ebikozesa emikisa tayonona mikisa emikisa gyafuna agikozesa tayonona mukisa olugumu wabwoti ومن وفى الشيخ الحافظ ابن عثيمين رحمة الله عليه رحمة واسعة بيالا يقول لكم سنغيو يا أقاولا أبانا بإذنه تبارك وتعالى يتوي بفانا نبسات الله أبانا كوادين إنساو ونغزي بلمانا بنيت سنغيج حافظا كينو تيشو Yusira kino kikyo
Tauba kino kicho. Ibula kiri kicho. Ismail kiri kicho. Buli mwomu we kije. Yenja wule singo kwe nunji. Era atumu anatu wa maguru meri wachatu sinzo kole icho. Buwa wawulanga buto. Bayi nzeno musu zanga muka sonde eri. Gatu wa miyake na bonga wadi eno mukalina. Bali baya ula. Atina bu. Yaba nange dini ya feyo uislamu.